tele tu cha kubaganya birozo ku chimbe cha sanikire nseno cha COVID-19. Of course pandemics nyingi zisizvera one zichuse sine chino chizokuwa che chimuko echo ichongedde okuchusa amawanga agatali gamunga motadde ne gwanga eriya Uganda sichipia abasinganuza mukimanyika katugoberera ebiragire byenjawulo byatekebwawo ministry y'ebyobulamu n'okusinga ddala World Health Organization sakono okukulembeze butulina kakati tulina okubeera nga tuwa mabanga okwambala obukookolo masks olwemuseko mutawu nga polisi erwanagana n'abantu ng'essaamu n'ebizindalo okubajjukiza kubeera nga bambala obukookolo ne masks ekibuuzo kiri nti lwaki abantu discipline oba empisa zaabaggwako engeri gye twatandika ne keesi eyasookera ddala bwe twagenda mu lockdown abantu empisa n'okutanduza kwali kungi nnyo wakati we tuli wanene ibuzo bingi nnyo kese ziri nnyo lunaku waliwo bali balangide 2.36 waliwo ezijja 10 mu 2 plus. Where is the problem? Kazi jewo mkado ya Captain Francis Babu obuzibulidde wa kesi nga zeyongera bweyongezi olune balusonga mu bannabyabufuzi choku government campaigns katwe ziri. Where is the problem, Captain? Bannabyabufuzi baba mu Uganda bantu bava mu fe kati bobo ogamba MPC mbi fena tuzirina kati omuto wana guliwe obuli Uganda okusoke ddali nabe sikiziganya nabyo abadde abali bagamba nti bagiwe okulonda nze sikiriziganya nabo ensonga yange eri eki mu Afrika wano buli lw'okyusakyusa ebintu ebyo bya constitution yino oyagala obikole tuyinza obutaddayo okulonda wano naye omuntu bwagamba tutulonde kuba bw'otandika tuleme kulonda bwe bakikkiriza nebataddeyo okulonda okulaki omanyi tulina ebintu bye twogera naye nga tetumaze kulowooza consequences ezisobola okuva mu kintu ekyo si kuba nali saagala tufune emirembe egyo naye ne bali olina okutunuulira enjuyi zombi bwojjawo okulonda ne bakukkiriza bagenda ti baagala kulonda twe tutuuliwo ng'omwaka guyitawo nga guyitawo ogwokubiri covid yajja kubeerawo emyaka gyonna kati covid bw'anaabeerawo emyaka gyonna tetugenda kulonda ekyo saakikkiriza katandikira awo ekyokubiri bannange muleme kwekwasa busongasonga weerowoozeeko gwe bennyini obusongasonga simanyi minisita simanyani gwe munnayuganda obulwadde buno obukkiriza nti gyebuli bweba nga gyebuli omusirikale mwerabire abaministers abaagala okweraga beerabire abo bapresidenti abaagala okunoonya obululu beerabire gwe sooka weekoleko tandika okububira obulamu bwo vako bali vako ku spinning ne propaganda abamu gwe bakozesa mukikuba bangi nnyonyonyonyo olwokuba mukikuba bangi nnyo bagudde mu kinya nange ngende ngwe mu kinya njaga tutandika okugolokoka tuve mu kulimbibwa gwe okkiriza nti obulwadde gye buli okkiriza basayansi kye bagamba nti buyitira mu nnyindo ne mumwa ne mu maaso ti bagambye nti kiteerakuka n'akantu ti bagwa kateeteeko musiru tusooke tutandikira tusooke tulinde bino ebyaba poliisi ebyaba ministers gwe ogamba ki ate saga tutuuke ng'ennaku z'omwezi 14 January nga bandi badde batulonda tuziika baziike nzaawe njagala tutandikire kakati bino byowulira simanyi ba NRM simanyi ba ministers abo bonna bonna bagwa mu ttuba lyerimu abo abatayina buvunaanyizibwa oba wa NRM oba waki bwe bakola ebintu ngebyo aye tobikozesa ng'ekintu ekikulu ennyo olemesa abalala bagambe kyemukoze si kituufu full stop tobeerawo ng'olufudde luyimba kaakati waliwo n'ekirala kyenjagala njogere oba oli wa NRM oba ova Sembabule oba ovaawa bw'obanga omenya amateeka oba okoze eki oba okamenye kaakati atereka ku kyekwasa nti olw'okuba oli yakikoze nange kankikole oli bwe yagudde mu kinyago naawe ogenda kugwa mu kinya bannange kambasabe nze alabyeko n'amaaso gange abamu tufiiriddwa n'abantu bagenda ku nnyimbe bagenda okukomawo nga tutwala mu ddwaliro nga we naye tugenda tumuziika njagala kubasaba abapoliisi mubaleke baleme na kujja kutugambako weyambala masiki yo abapoliisi mubaleke oba bwe tebambala masiki ogumusa
mbadi njagamba njagamba muganda ange pastor nti mumanya aba police abali emulago abachi abali obubi yandibadde abasonya ya agamati banne nga kitalo abamba fudde n'okufa aba police baina official mask eriko nakagundi ka police bazambala bwabanga tebazambadde abatula ku motoka tabuya nje siri wano kwata police siri wano kukwata muntu ndi wano kubanyinyola nje olwadde gye buli mbega iride aba scientists abali mu yonna abali mu China abali mu America abali mu Bungereza abali mu Africa batugambye nti obulwadde buyitira mu nyindo mu kamwa ne mu maaso police mwebike kyekyokka kakanzijie yo mnenda yo abo mnenda kukubo ugera ku abata nakangavulo omukazi gwe mugamba yasobye ye mwenyini na ayimirira nagenda kwe naga nti bannange mu nsonyi we nasobezza nze waffe gye tuva omuntu waga nti nsonyiwa omusonyiwa naye bwe mbanga mmwe buli gwe mugamba okusonyiwa mulina kumukangavula osikiriziganya naawe bwabanga akkiriza n'alagira ddala nti banaye kye nakoze si kituufu ye munyini n'akyogera publicly omugandi kale nyinza okuddiramu naye tuddayo ngaokikola captain waliwo omuntu okugamba ensonga eno nti owa opposition eyo ngendayo muddanyu wano okuwolereza opposition bwejjako omusirikale mask n'amusikako mask omukolaki owapposition bwakwata ennyono n'akuba omusirikale omukolaki owapposition bwasuula ejjinja n'akuba omusirikale omukolaki lwaki abo temuboogerako omusirikale alina ebintu byagoberera era kambyogere kati omusirikale bwabeera mu uniform otegeera nti oyo omusirikale awo otandikira okuma nti omusirikale ki ali wano omusirikale ekyaddayo okukozesa eddoboozi lye bagiyita vabo nagamba tokola ekyo abaamaze bwogaana okikola akuba nti nkwegayidde tokola ekyo bwogaana alina okukukwata aga nti kati nkukutte bw'omulwanyisa alina okukozesa obuyinza obulala bwalina batuuni bano gye boogera buli lunaku batuuni bweraba adda ne ku muggo omunene eyo bwerema abazungu balina akantu ke bakufuuyira mu maaso abalala balina n'akantu ke bakkuba n'okankana k'amasanyalaze tulifenaezona za tools zakukola otereere bakukwate ebwe kigaana byonna byona ebigaana nga gweosuula mayinja wekwese mu bantu osuula amayinja bakozesa rubber bullet eyo deadly force esooka bwogenda mu maaso naawe n'okozesa amakozese bakozesa deadly force lyesasi erya bulijjo daba ebintu byayitamu okutuwa ku life bullet bwe muba mumwogeraano abasirikale mubalabanga basitaani naye njagala lunaku lwaleero omusirikale azizza omusango naye tumukwate saagala tugende nti omusirikale tasobya asobya naye asobezza naawe amusiseeko mask naawe amukubye ekikondo olwokuba nti oli bodyguard which is which now omanyi mulekere awo okulooza nti omusirikale yawawankula entalo nze ndowooza waliwo abawankankula entalo waliwo omuyira agamba mu abasirikale you are all stupid yasimbyewo nga president bwovuma abasirikale bali stupid gwaba abalungi abatali stupid ogenda kubajjawa ngaofuuse president omusirikale bwaba akugambye gwe n'omugaana bwolifuuka president abantu bona abasirikale ne babagaana olikola ki njagala tugende mu maaso mukama wange there is a difference between demonstration newabeerawo ne difference between a riot newabeerawo ne difference between guerrilla warfare tulifana ssebo bulijjo babagamba ludda mukankubuge oludda olulala okimanyi nti bye mugenda okukola byonna poliisi erina intelligence ebimanyi poliisi n'abamaje balina intelligence mugenda okukola ekintu nga bakitegedde dda njagala lunaku lwaleero mukama wange tusooke tuseparatinga ebintu bibiri poliisi wejjira okukugamba ekintu oteeka okuba nga naawe ogugubye
siku kuguba koka nga nawe obasoso nkereza Captain, like intelligence sene ya police na maje ekola nyuku opposition biyo haku bantubo na nangi ayiwa ndo bankola kwa intelligence abe nari mwachite kola intelligence kolo teba ekola baina weba kute obotu nao kumanya mwami kasoro neba neba haba kute mwraya bade kachiko kawi ya kurumi kakati oyomuye walu naba dada wakumanti mwe sibia kuchintu chimwina kwe mwagara wakumanti mwagara nyo haba esimbeo haba date mwema ugira ko bwe mutalikira o spinning ya media you spin things out of proportion njaga wana kurayo tuwele fair tu spinning nyo ebintu tukola nyo propaganda natuna nenya media is the government being fair while combating the COVID-19 any fair really is it combating COVID-19 or a riot no let's get one point no tugende COVID-19 tugende COVID-19 ojogedde bulungi abantu bonna be simba obage na mu electoral commission ne baba wa mateeka ne bakiriza era mateeka ne bakiriza tugende mu maaso omuwe yava mu electoral commission ali omuwe yashoko okwogera yali tubete tubikiriza tetujja kugenda nebyo we shall not follow the rules era nokutuusa kati abyogera ate namwe ne mukkiriza nti byayogera bituufu kubanga buli lwayogera ayogera minister buli lwayogera ayogera kikubo mu kifo ky'okugamba kikubo kibi ne minister kye yakola kibi bakifudde luyimba olwokuba bali bakikola nange nja kikola my dear friend omuntu bakugamba tojja kubeera na procession ekyokubiri tojja kubeera na nkiiko za lwali kati omusirikale bagamba tojja kubeera na lwali guno ganti zingenda kubeera nayo njagala ombuulire kyaddayo nakukola oyo omusirikale kubanga mamwagala nnyo okutunula oludda olumu njagala mutunula enjuyi zombi omusirikale bamugambye tewali lwali tewali procession omukulu ayogedde bulungi agaye nti president Museveni abantu be balugezigezi balina engeri gye bakikola bwe kibeba nga bakikola si kituufu please let us not be one sided babanga ba NRM bakikola mu lugezigezi nakyo si kiki si kituufu ekirala bwe bagamba tojja kuba lwali gwe n'okuba lwali ng'ate bagaye nti lwali ajja kubeera n'abantu bibiri n'obeera n'abantu bitaano my dear friend obusibuno wetu well, agenda you're going to be president nedda you are going to be president amateeka wagakiriza ate gwoga menya gwagenda okubeera president gwagenda okubeera president andi ganti yes police banna imulindeko nze njagala abantu babiri abalamba gambe baveewo njogeri captain simanyo bana wekino okyebuuza obuzibuno obula wetu noba kesa za nyinji tobonenyeza incidents ezaliwo mu September nga 18-15 akamyufuke mwalimu akali katagobera wadde n'ebiragiro n'ebimu ani yabagamba tebabagambako ani yakugamba tebabagambako abali baana ba mu nyumba that is propaganda teri mwana wa munda okumenya amateeka n'omwana owange kabwa agamenya amateeka abamenye ki mateeka era teri wena le nomu yakwatibwako mukamyufu kubakwatibwa kututya okubakwata nti ubundi tebamuyita tebabayita mu polisi oyo yali mu chachi n'oli omulala yakola tebabayita tebaba ita mu polisi njagala oyogere ebya mubiringa stop spinning baba ita mwami ka muntu bamuyita ne bamuwa ne warning n'omwaliwo n'omwami omulala bali eyo mu westani naye ne bamuwa warning owulidde abasemba buli batuuka n'okubagaana okwesimba mu bya NRM ekyo badde okimanyi omanyi nti bonna besimbyewo nga independent yes, true. Lwaki babalemere of course apana babagoba bali bigger than the party captain which bigger than the party okimili ya independent obera bigger than the party akamyufu kwa gya president na tu kanga ya inano kubera nga kakati eyo propaganda ok very good kakati wana wana ba independent abavude mbibini ebira they are all bigger than the party they are bigger than NUP they are bigger than DP they are bigger than kakati hapo wana wana ba independent bali bigger than those parties ne captain ukizge ya mitu ye mugira no mulekirao mulekirao kwe kubiro rudo urumu Captain akamifu kametikaba tekatwetera obuzibu. Buli cases ino kubera nga bobanga omuntu asimba mu. Excuse me. Omuntu bwagenda nakola ebibi mu sitting room nga nawo yimi otuka mu sitting room ngojja mu empale nga nawo okola ekintu kyekimu. Honorable. Tebaba kuba masasi tebaba kuba tiagas. Bibaba kuba bana. Abantu ababi
bwe bakola ekintu nawo inakola kintu kyekimu muna muna mulimba muli nalo oludda not to jail fairness jyogedde I'm being fair bwe banga abantu be Zimbabwe they broke the law they should be called to order I don't care who it is. I think the issue yali ya jeyo ya kulembeze. Kulembeze kuli saidi zo. Kati di aba kulembeze mutufu. Jeyi aba kulembeze aba opposition. Aba gamba olokubanga nalaba kiri. Therefore jaja kati. Okay, together must captain. You see, the problem is gender being more media. And I'm sorry about this. Moina, more than just what's happening. But in your understanding, the point here. Oh, you issue a way of Columbus. Vacuum a big government, Sisabola, containing abantu abazze. Nearly of Columbus, above the never government, Jacob and Kungana, because yes, of what they will not into quarter for side. Okay, like the fairness, Captain Jemenja Mutunza Munti, Mu Kamifka National Justice Movement, Nakzuwenzi Kumina Yakumina Tano, Tewali was the one over the Tiagas or the Nokua Mukumu Muntramasa. Yes, there was no fairness, truly. There were many cases that were. Leadership shortfalls. Zagambieko ogamba nti ne opposition mubaddemu leadership shortfalls. Okay. Omukulembeze wa opposition n'agamba nti tujja kukola kibwe tuti ne bwe tuti. Nze si nyizo bansikiriziganya mu details engeri giba for example giba regulating them okulonda. Because okulonda balowooza nti okuba olukungaana in one place mu district ye campaign. That should not be campaign. They've restricted the essential campaign in a very stupid way. But all the same, minimum leadership shortfalls, even muchi, mu opposition is just representing kituufu. Era abantu one Kampala and mu neighborhood. Mbalabi bannanga bamanyi nga bo bagambye nti nankani tujja kuba enkungaana tujja kukola procession tujja kukola The campaign captain first, but plus the way forward. After saying that, please do not become a copycat because somebody has made a mistake. Okay. Therefore, you must do the same mistake. Omungereza agamba, two wrongs do not make it right. Yeah. Buli muntu asobezza. Atogeze neyogera NRM. In fact, I was happy that you did because I counted NRM had elections in 140 districts. The problems were in about 5 districts out of 140. But you have turned those districts to look as if they are 140. No captain, no problems with social distance. No problem. Kwari now at our somewhere in the west there. Captain, Mukampala fe bitwala onate twafuna problem. Captain, issue yange ni kugoberera COVID-19 guidelines through the primaries. Okirizanga mulebe dotative ya kulanti mukamiti mwana munna dala chitufu mwagoberera. Mwagane mulonda mu district zaine bizibu ne muzifura NRM yonna. Which I think is also wrong. Give the statistics as correctly as you can. Out of 140 something districts, how many had that problem? It was social distance, Captain. I want us to be very clear. Yes, we have people who have misbehaved in NRM. I agree entirely. And they should be told. And I'm happy that some of them have been called. Oyo mchara eyaliye yumbe, maimanya West Nile, bamu itanemu elect mungundi mu NRM, ne bamutwala ne ku police, na kwa statement.
obeli diuro kwati bamu sobora wano bamu kwata akati njaga to be very careful please but what to spinning nga to NRM yakola bwebanga NRM bayine mpisa mbi nafa bechibina X tubere mpisa mbi nafa bechibina Z tubere mpisa mbi no. So Captain Park, way forward. Now, the way forward, first and foremost, we are elected in less than 1 month. Yes. Today is 1 month, isn't it? Yeah. To go. Bwechibanga mwezi gumu mukuru. Njagala abantu abakulembeze bafa bayimidiyo nga ba president. Bafuke ba president. Barekere okubeera awo ba propagandist. Museveni atuga. Akati mutawanaga mwe mwenda kangu babulire. Mwenda mwagala kujjako Museveni. Museveni mubi. Museveni mumuvumye nno wano ebigambo bingi nnyo. Akati Museveni yabafukira obulwadde singa gwali mwenge nga walaji buli alwanyisa Museveni yatamira Museveni. No, I'm being very honest with you. I'm being very akati temukyalaba kintu kirala kyonna muri ku kintu kimu kyokka change of Museveni. And today I was lucky there was a write-up on the Arab Spring. How Arab Spring was very popular, how everybody was removed, and how it has turned sour now. Okay, changing one leader does not change the system. Captain Okizan, so now let me finish. Let me finish. You are now going in 1 month to go. We must have these elections. Mm-hmm. Whether you like it, whatever you agamba, hey, you know, remove these elections. Extend it. Teo kiri zanga mtu gavu kuchuza vya constitution yewe mugenda kuma wano miaka kumi nga temufunye elections one niba ziba jichuza chiba election tiba zichuza constitution basi uriti mare constitution can be changed. Stop deceiving yourself. Stop deceiving yourself. Constitution has got a complete chapter where certain articles can be changed. So stop telling people nebaji chusiza nange sagala olimbe basobola chusiza semateka ba muchusiza nebajawo age limit nebachusa semateka nebajamwe bisanje nebachusa semateka bazwe it's like a mere paper cut. No so no lwecho kadino za issue eri ku kalu basically no za my friend pastor stop singing omuto gwabadde wali ngaguga mukuru ono kasobola kubera kugira kulonda sinaba kogera kuchusa constitution bilala mwami gundyo beba batamira ekintu Museveni ayina ogenda kankubulire Museveni njagala agende ye tunoonya amagezi amalungi ago ogenda okutuwa very good kakati njagala abantu bonna abali mu kulonda badde ombuuza way forward bino ebintu ebyokwekwasa tusooke tubiteeke ku bbali kubanga tibigenzeewa mabega tebikyali wano tugezeeko muzina ennaku ezisigadde buli muntu afune ka chance ayogere eri abantu atubuulire programu ye ng'afuuse pulezidenti okay. Ate abeere pulezidenti kandidate omutuufu agambe abantu kaakati nti tusooke tugezeeko okugoberera amateeka gano tulabe oba abantu batuwulire owulidde shebo yes, yeyo compromise gye mbadde njagala abakulembeze abaali besimbyewo nga bapulezidenti bagambe abantu baabwe nti kaakati bwe naaba nzize e Kampala nga nzize e Kawempe nga tufunye we tutuula polisi etukkirize tubeere n'abantu baffe bibiri mu kifo ekimu bwe tumala batuwa ekifo ekirala tubeere n'abantu baffe bibiri nze njogere mu bantu bange akati njagala eyo compromise tugituukeko kubanga njagala buli presidential candidate ayogere eriki abantu tulekerawo okuba reasons ezitaggwayo olw'okuba nti byaliwo juuzi gufuuse luyimba akati mukama wange bwe badde aba tebavudde ku bintu ebyo tetujja kufuna election za mirembe katusandikira ku captain okwongera okutegeera bwekyawe kisobola okubeera n'akalwa k'emirembe amazima saako n'obwenkanya mu kitundu kino kisemeeda naye namba eri ku screen yo ogikwesa kuweerezaako obubaka noti 7 9 7 5 1 oweerezaako obuweereza bubaka tujja kubeera nga tugusoma okusingira ddala ku mulamwa gwe twogera kwesobirike komeotovaawo wewa mkwanyizanyo mchitunu cha fechi na ate chisemba echa program nisibili basically katugende tubele very very straight to the point ensonga yo kubera na akalu waka judemu emile mbesa ako ne aftermath chinu chikulu nyo bazibagobe uhuru wa Uganda wobanga isawe nito discussing watu ofina nabude kuwa kinyabezo ku aftermath ya akalu nizo kubera ngoja kuchikola late akalu wako nga kawe dumbera mwe bintu binji
nabasinga abayayanira makula ga peaceful transition of power okukyusa obukulembeze mu mirembe can it happen now oba kikyali katandikira omusomo mali very very brief waina ensonga gye waleeta wano ngoga nti ekiyinza era kinyambe nnyo nti mulama tugulese nga president Museveni alina statement zaze mukukola yalagira ddala nti he's not ready to surrender or to give power to anybody bano bamuntu mugisha bano balesija bagenti bonna baali mu government ye olowooza president ngoyo ku kintu kyewali ogambye nti tumukolera etteeka we amend the constitution to government bwaba ava mukulembeze teri kintu kyonna kigenda muawaabirwako afune a peaceful like noza abeere mu mirembe ng'amaze okutente njagalo kyennaginge bannayuganda bakitege wali ogenderera ki ekyamazima kiri bwe kiti nti kyetuyita akalulu ak'emirembe n'obwenkanya we twogerera tekikyasoboka mu Uganda sides zombi ziri polarized groupe egamba temujja kujja ebigambo ebyogerwa bisongovu biwanvu kinzire mwecho musumantu wetu wetusabea na kalu kamire akalulu ak'emirembe n'obwenkanya kateka kyasoboka that opportunity twaji missing kasite mundu zavayo nibano ne taking up arms ne bagamba tujja bakuba kati kifuba kye kikola kye kikola and awali ekikufuba wabeerawo okuyiwa omusaayi awali ekifuba wabeerawo okutangana n'okuyuzangana awali ekifuba tewasobola kubeerawo mireme katulaba tituina opposition eri unruly okay bobe nyini tebasobola n'akatono kukkiriza kufutyankibwa saate ne government system zayo tezikkiriza bano abali ku opposition kugamba nti taking over akalulu kali already predetermined actually mbabulirira wano nti nze mukulaba kwange 1980 akalulu kawangulwa nga tetunnakako even now akalulu kawanguddwa nga tetunnakakuba musumba nawo olimbani akawangudde njagala okutegeeza akalulu kawanguddwa nga tetunnakakuba mu 1980 kali rigged even now it is already rigged tewali opportunity ya kuchenjinga kosi ya kalulu tugamiti kabaddewo mu mazima na bwenkanya era sikiwandi wali wagenda okakkiriza abana akakkiriza bajja kuba mpozi nga balina kusendeze balidde niye bana abalala bano sikiwandi Bobi Wine anakkiriza nti akalulu kawanguddwa mirembe mu bwenkanya sikiwandi Museveni bamuwangula akkiriza nti akalulu bamuwangudde mu bwenkanya nolicho eyo opportunity eya kalulu ak'emirembe n'obwenkanya eyo yaweddewo now manyiti Museveni akomawo ekyo sina doubt akomawo nga president kukalulu uliriza kukalulu eyo formality nakwawa n'ekyokulabirako ekya Oma Bongo we Gabon yesimbangawo yekka nga akalulu afuna 99% omusasi wa BBC naamubuuza naye Oma Bongo lwaki gwe bwe mugenda mu election gwe tokuba kalulu ko yenze nabikoowa z'abantu banka kabukasi olaba mukyalo wange agendayo ndi nedda abaana be bagendayo ndi nedda tisisaagala nabikoowa bo be banka kakati bakolere ki zembayamba ntukize kibaagala ne wano we twogerera president waffe Yoweri Kaguta Museveni ekyo kyakola talotanga konti ayagala okuva mu buyinza tu abaagala ave mu buyinza bibagamba okumuvunana even now mu kiseera kino tewandi badde wa mugamba okoze kino okoze kino okoze kino okoze kino era bwe tukwata obuyinza tukufutana ekyo ne bwe mbeera nze Moses Solomon Mali sinza kutantebe oli musumba sisobola kutantebe nga bwe naagita mujja kunvunana kino mujja kunvunana zino ze nabba munvunana zino nti atuno namutta ate bino sisobola kutantebe olaba Trump talina jeri ya zimba Trump talina mujasi gwe yatendeka Trump talina kiyakula gwe gamba afuze myaka ena niye abadde abafuukidde ekyambika singa tebabadde na system ziri well built and set kati atone waffe eyakwata 2016 ne bagenda mu nsiko nga bali 2017 with small guns ne bakuba ne batuuka wano over many dead bodies mu luwero n'ebifo ebirala noloza nti can go by mere ballot nga yakyogera buli gyagamba akapapula opapula nolwekyo okwo kuloota nze ngamba bwenti kana akalulu kali already foregone ajja kudda naye tutandika okulowooza ku exit ye kuba naye yennyini agirowoozaako kyenjaga tudiscuss ng'olwaleero exit ya president Museveni yeetaagisa ava kuba ffe be yalimba mu 1986 in fundamental change
tulabye nti yatulimba ne tukiriza yatulimba ne kati tumweti kudde tutya kuba kati his a luggage je tweti se aitu ino jeti kula ne tujeti kudde tutya utata bangu la bwanga muganda ange babwaga myenti yesimba okubakadde njagala botuka mu parliament nkutuma olete teka eteka ngaligamba litya nti President Yoweri Kaguta Museveni oba president aliko bwetukuba akalulu n'avaako tavunaanibweka kijja tuyamba nnyo okwogera obwogezi nti ajja kufuna security ebyo bigambo bugambo kubanga ekyali ewachiruba ezambia kyakanga nnyo president ate ligasi yaffe wano mu Africa nti buli mukulembeza avaako nadda wali emirembe aba mudira mbigire ba muchocha mpoze Kenya boba wedede boba mwedede respect ne Tanzania nika na mawanga ambalara gona bibazi baga manti okozi chino okozi chino okozi chino so nolicho tweta ageteka nga president bwana avako tajia kufuna nibo probably chinamu echo chinamua security sense of security sense of confidence ndikandi otherwise wetuba nga constitution ya fesigara nga wedit president watobu yinza asobola kwere nemba ne misango mu koti tuba tukotera mu koti la mugalu monde so president Museveni asobola kulo buyinza president Museveni yabut okirwabuta bawo chintu echo musemateka to mukulembeze bwavawo aleme kuvunani wache chimulemeza ocho gamba kiza besi jolo atandika campaign na ayogera bwagenda okuvunana mu Museveni waziza kino bwa BSNT bwakoze echi nabantu be gobobera go yizo kokiriza Bobby Wine buliwayo tujja ko dictator means a lot tujja ko mutemu tujja ko no tujja you just can't say that ngato musajjo yagala akole ki agende nabagamba ne mu military warfare bumba mukube mundu eje amajabiri ngagalwana babera ne strategy tumufunza wa niye wawe tuyinzo mulekaite kubanga bwe mugamba temumutemera ko temumulekera kuwo waita kitegeza you fight until the last person death okwavatinga that tuteko muwa exit route the president tie ofuze ebikolobero bikoze sente zibidwa abantu bafudde okubya amasasi na bichi na bichi we can hold him responsible for that na ye semateka tumuchusiza tojja kuvunaniwa be at peace for advisor very good we're going to have peaceful transition of power cut how can we have a peaceful election plus the aftermath nkugambi ti peaceful election ikati tesoboka ila tijia kubeda wa uruwe nsonga sides waluo polarization abali pro president Museveni tebali na chilala chonache baruguzo kujia kwa kumuza mundebe bagine maso no kulia abatali mu nabo bali eno baga fetutuka dine tulia abo position baga manti ona akosa system okubatulugunya kati bo bali ku defiance tetujja kola kibatugamba oba tugamba kuita wano wachiri batukube atene ekirala bamanyi nti omanyi waliwo ekintu ekya jambi obufuzi bya fewa ne mu campaigns nti bwe bakuba ofuna kuganja kati chukasta cha ingira abantu baffe ndi gumira tia gas gumira basasi gumira obudukulu buduofuno ebyo nga bakulonda tola basigiri nyowe kawepe yenyikanga mbitaba kati omuntu yenyikanga mbitaba anti that is MP material ero kujja ko na abantu baffe nabote bategeye kubanga yenyikanga mbitaba ne bapo no oleba ne road mayor naye bapo kati ebyo bye bakola comedy ndoza nti issues sinalaba muntu ateka issues on table no akache ukebi okulonda kasemaize honebosa akache ukebi okulonda tuina security agencies chogama te waswa bela any harmonized ground ukulanti we can have kuba lakumwezi okumaking a peace nzikiza nti wacha liyoko there is still time you mean electoral commission okutuza obo kudamutu za abantu wan security agencies ni tutula plus all stakeholders you mean even bulijjo nkyogera wan akulira ebyokulonda byabakama talina se ku maje talina se ku polisi talina se ku defense mechanism yaffe omuntu ye kali n'obuyinza ku UPDF ku polisi nga yakamandi gabyonna iyo Yoweri Kaguta Museveni singa byabakama
aise yu ilikaguta Museveni na ita Bobi Wine na batuza ni akati mwina mulibana tukoze tutia na bagamba wanonti Uganda tulina a very big challenge tetulina wetuba tulonda president abira wachibina atibu tumarumulonda many times are failing okubera wegwanga na sigaranga wachibina na janti mwete mwalonda bubi kati challenge eyo carrying on with us yet amawanga getwajjamu okuchusa obukulembeze obwokulonda nga bungereza galina omukulembeze gwe bayita king oba queen asobola okutuuza bana abalwanagana bakubagane n'amayinja abagina ebirala but at the end of the day aina wo abatuuza ni bareconcile kugambye nti peaceful election ezo tuzeerabire tezijja kubaawo nekyenkubiriza bannayuganda omulanga kiri eki gwali eyo ng'oyagala okukuba akalulu weetaaga okubeera omulamu abavubuka mukozeseddwa nnyo ne babagamba mugende tujja balabirira tujja kukolaki nenja Kawuma baamukuba essasi yafa famiri esimanya agirabirira abaafudde abawera 5 plus muzino rights eziwedde simanyi nga waliwo n'omwali nakyafunye gavumenti bwegamba nti ekutta obukadde 5 ne bwebuba 10 that cannot buy life tunuulira ebintu by'oyinza okufiirwa njagala obbagamba it is individual buli omu avaluinga obulamu bwe muleme kugendera mu nsindikagano nti bwe banaabakuba ng'olumukoze contribution ku ggwanga abaafa eruweero bangi baafa naye eruweero teyandibadde enjavu nga bwefaanana musumba malakiriza nti etteeka kyeyeka lyekyalemeza no president Museveni mu ntebe claims agede rairos rident bano bajana omuntu bano babesije bano ba tumukunde balemwa n'okulemu ebifo byeyabawa so tebalina kye bagamba ggwanga so he is still here to stay ono yamuwa oba state kuba minister tumukunde olinamu oba political commissar oyo besije mugisha muntu yali CDF bonna baalemwa nange nayali yaginoro yali minister ffena twalemu kakati umanyi waliwo ebintu ebiri erroneous bitwogera one wadoyogera wano ku bya bakama the electoral commissioner ekifaananyi ekiringa alina obuyinza ku basirikale alina obuyinza njagala okutangaza ku buyinza bwa chairman wa commission ne process y'okulonda tajina ku buyinza obuyinza obubwe butandikira ku district nga ballot papers zivudde ku district eno ebirala byonna ajja n'ayogera n'apozinga nga alina direct authority taina authority eri mu central government abantu aba supervising okulonda bonna bali appointed mu districts they are civil servants appointed by the central government so obuyinza takiraki kakati tunafuna peaceful transition advent ya political process bwe yava mu politics bwe twalingako emabega you see mu kukyusa government waliwo ekirowoozo kakati era owulira abantu abagaa nti tubadde mu struggle tupima abantu according to commitment yaabwe ku struggle ebintu babitunudde mu reverse eyaleeta gata politics senior politician yaleeta kintu gata politics owokunyolagana n'abasirikale mu myala ye struggle ye commitment kiki to change political process tibwetambula political process etambula bweti bwoba oyagala change saagala ku advocatinga for violence naye amuntu abakulembeza essasi oli agamba eyayogera kuota pin n'akulembeza essasi y'omulimu gwe yakola gwakugjayo ba mitwe minene gwe bavaayo nga baba balonda ye ngaakola ki ng'asigala gwe mulimu gwe yakola abantu abalala batakings up that political process nga bo balowooza nti bali mu struggle yakukyusa tosobola kukulembeza naka n'ogamba nti nja confrontinga the police ku beginning oba the army n'olowooza nti ojja kuwangula the political process yesooka biribu bibu ebyokujja bibikola ki byebisembayo omuntu yenna atategeera nti osooka kugonza kubo lyogenda kuyitamu politically n'alowooza nti osooka kukuba ki
kunyora gana na basirikali na kuba sasi abanga tabira wanafuzi and that is part of the problem ya tulina chukura banti abantu bafude in two ways bafude because of that political strategy which is wrong bafude because n'abantu abalina abali mu buyinza nabo nje to me mbalaba nti baina direct responsibility to some of these deaths nuwanku badenga bali balina responsibility nti bo beba sindikiriza abantu okugenda mu political process eyo naye waliwo kye bayita data fixed brigade mu kufa kw'abantu okubaddewo which might be unforgivable by many people in many quarters mubaddemu abantu abadde nga bambala civilian clothes bwe tugenda emabega eri abantu abaalinga bakuba abantu awo ku city square bayingira ne bava mu CPS otegeera ekyo kikulaga nti government erina abantu abakola ki abo working outside the law bw'ogende nalufinya bwe baalwe bakutte abakulembeze abamu nga batutte nalufinya nalufinya that torture house abasirikale ababadde bakuuma babajjako enamba ne babajjako amayinja so waliwo efuga ebbiri nalyo lyokola ki byolaba eriyo bano abakyokoza situation ebeere bwete ya confrontation nolaba ate reaction ya bo authority nti ebintu ebivaamu waliwo responsibility can be shared more bano abakotte mundu ate bwebalina greater responsibility because balina ki emundu ngaate mundu eri supposed to protectnakalukaate mugambye kizibu banga kati bwoŋŋamba nti abantu baafa abantu 50 baafa mu Kampala yekka si mu ggwanga lyonna era Captain Francis Babada agamba ku reporting teriyo nesinalabayo TV reporting nti abantu abaafa mu ggwanga yali namba bwete boogera ku namba eyafa wano mu Kampala naye nga abantu baafa mu ggwanga lyonna kati baafa bameka bwebanga baafa 50 abali reported and we all know nti mu casualties in war bwebaba bafudde bwe bakugamba nti bafudde 5 manya nti bali gatako 0 oba ogenda nearly the number ukitegeera so tulina ekizibu nti pasta yayogedde nti positions are hardening on sides zombi ekyo nikyo kituufu nti positions are hardening bano batandise mu nankati politics wa gata politics tutandikire mu myala ensonga issue eri emu tewuli nti sinateekako tivi nempulira nti waliwo ensonga ezoogerwa konti gundi akoleki nio ndio nze okuŋŋamba nti gundi agende nga nzira mukowat oba tolina njagala mmanyi nti naawe wajja olina obusobozi eyo nayo problem gye tulina muki mu political process it's a very dangerous political process okuba nti mulina abakulembeze bwe mutasa kupima politically because temuli mu political issues eyo nayo is a very serious danger to this country abantu tebagyogerako tebakimanyi the majority of people in fact nduza candidate omu gwemmanyi abeera menu alyomu n'abalala bonna gundi akooye agende yes yakoowa nze wenamukowera gwali luddawo statement za president Museveni zagamba nti si yatusitatanalaba muntu yenna alinamba statement sinne kyenza okugerako politics is politics kati oli omanyi nze abantu bannanga ababeera mu opposition nkaba nokaaba nti oli okuba oli agambye nti sijja kuvaako therefore kitegeeza nti tajja kuvaako okitegeera that is the political process politics is about yo gwe nkumalamu amaanyi okitegeera kyenvudde kugamba nti omuntu ali mu buyinza gwe olina kupolitikinga omumalemu amaanyi
otuko kumusindika nga kozeji nga wande political okay. Nyefu tutokela mkusindika mufocho government kolechi political process na chini edu government mtu wa yugede yes ino kuhugiru kukanga nyefu tuwa dupu wadeko mpolitics ngini wongkanga wongkanga yes wa yugede so what okay propaganda is a tool yes propaganda is a tool aftermath ngeji tutoro kuwela ne process is peaceful in the aftermath of the election kazi ye wo captain bakadewa nubala gantia chake suwi ya buwai of having a peaceful election njagala sebo tuwe bilozo wunayo uroza ndi we can't have a peaceful election when we truly aftermath of this will be yandiba date ya peacefully I still feel that all if all the presidential candidates okay. sat down and decided they wanted peaceful elections and agreed on certain modes of operation then there was a basso lo chikora never leaders in only go mkubu agami they are polarized now when you're polarized that's what happens you polarize on one side and the other side also gets polarized so what is happening I dictate angenda kujja ko Museveni ogenda kuva ako Museveni pushes back zigeza ako na ngonzi je ko tulabe so what you were asking we'll crush you what Museveni was saying is answering those guys who started by saying you're removing a dictator you are calling him a dictator he was elected 5 years ago you've been calling him all sorts of names yeah now before we go that far I think let's calm down all of us including my brothers here who are here Uganda came from quite a distance. Me and my brother here, we saw a lot when we were in school. I saw the dead bodies in the Rubiri. I saw the dead bodies in Nankurabi all the way up to the roundabout going to Kusubi in 1964. I saw people being killed in 1969 after somebody was shot in the teeth. That is a body. I have seen all sorts of things here. Right now violence has not started today it's been around but the way but then njagala nyo abantu baffe abatulaba tubabulira amazima ebintu bino ebikolebwa bantu be babikola tebiri ordained sigamati bibiriwo waliwo abateekamu bannaabo biro on either side kubanga nebyo president byayogedde era nangenza omuga tiwayogedde byaki tebituyambye lwaki togamba mwe bannaffe tugende mu maaso tugende mu kulonda ku gwe what we need now is leadership and if they can't give the leadership I wish I had registered to stand for presidency I would have set an example I would have said munzikirize abantu bange bibiri njogere nabo aba police muwulidde government muwulidde abantu bange bibiri babano njaa kubagamba kinyagala okubagamba nga candidate nawe bya mukama muwulidde Now, you need people to come out as leaders. We are tired of people, you know, baganda baina kagamba, barikira okusosonkereza bannaabwe. Bano ba president kati president candidate ali asosonkereza munne. Ebo mwerekera. Nze mbasaba kati banda mbasaba mbegayiride. Tubuzayo mwezi gumu tetusobola kutula wansi ng'omukulu oli wayogedde. Ne tugamba nti okulonda twagala kubeere kwa mirembe fenna nga tutandika ne Christmas Christmas ebeere ya mirembe n'okulonda kwaffe nga 14 nga tumaze Christmas yaba Orthodox nga 6 tufune emirembe tuli fenna sebo nze sikkiriziganya ne bano nkyakkiriza in that power nti waliwo power ey'abantu Katonda gye yatuwa singa fenna tugamba twagala ekintu ekyo kikolebwe kisobola okukolebwa njagala okuvenja buli candidate agambe tusaba tufune okulonda okw'emirembe buli candidate whether it is the president whether it is who bagambe twagala okulonda nga 14 bana Uganda tubalike balonda omuntu gwe baagala okujjako nga nabo balina obuntu bwe batulimba nga waliwo agambo no gwevuma nange envume oli yabayitamu kubanga ebizo kubanga naffe batutega bukizi tetumanyi batuddusa mu nguudo naye nga bo baasalawo dda tuli fenna ssebo bwe banga si kye baliko lwaki tebagamba ensi ekakkane abantu baffe emitima gyabwe gikke wansi ng'ennaku z'omwezi 14 tugende gye tulondera ate bwe tulondera batekewo nti buli agenda kulonda omwabeera mita 2
ngori ori wagendo kulonda omu ayibirire omulala muyibirire mabega ngate tuli kumukumu ate ban zinaba dene omukolo wa kwanjula abo kuchalo ne bajja babadde abantu nga amakumi atano ne okimanyi nti babadde ne social distance gye bataddewo bennyini kyoli muntu yebaganda ne masks nga kweziri ekitegeeza nti abantu baffe bamanyi ekituufu kaakati ffe nga nange mwenyini baganda ba njagala tubeere neddoboozi limu tusaba bakandidate si mwenna abaagala obwa pulezidenti musabe abantu bammwe bagoberere amateeka okuva kati okutuusa lwe tunaalonda tubawulirize tulonde ate mulekeraawo okusosonkereza abantu okusosonkereza poliisi okusosonkereza kandidaati omulala okudda mu ya propaganda okukola spinning naffe abali mu media tutandike okubasaba tubeere n'okulonda okw'emirembe abantu bano balina buvunaanyizibwa kiwali kyembalinyagala okumala nakyo nze sikkiriziga nti fundamental change tebeerangawo kubanga fundamental change bwe yajja twavaayo bulungi ne tukola constitutioni ne tuzaawo paalamenti ne tuzaawo gavumenti mulimu abantu ab'empisa ezitali nnungi abatwonoonedde ebintu byaffe bye twateekawo abantu abo si bangi in fact njaa kugamba nti uganda abantu miliyoni 43 abantu abatwonoonera tebawera na 10 tuli ffenna ssebo abantu abo batutawaanyiza boonoonya ebintu byaffe byonna babitaddemu omululu babitaddemu obukyayi ne bino by'olaba ebiriwo be babirimu era bw'olaba bwe wadde ngamba abaali balwana era beebo beebo kaakati njagala abantu abalungi abannayuganda abalungi ng'oggyeeko bali bannaffe balina empisa zaabwe ate tubamanyi mubagambe baveewo tulonde abantu baffe abeesimbyewo ffe tulondeko abantu betukola ki betwagala omukulu agali oli ajja okusinga fine nze sifayo tufunemu omuntu omu asinge nze next chapter gye njagala okugamba ye mwami Bidandi Sali kye yayogera jjuuzi don't think about removing Museveni think about what happens after removing him Bidandi Sali yakyogera jjuuzi kakati ng'ekimaze okugwa waliwo ebikyuse bingi toyinza kugamba nti okuva mwite 60 waliwo bintu bikyuse webiri ekyokubiri ekisingira ddala nze ate okuntawaani omuzungu bwe yajja wano okutufuga yaleeta divide and rule mwemuli baganda mwemuli bateeso mwemuli balango mwemuli bakyoli mukyoli genda mu magye omuganda genda mu administration omuteeso genda mu poliisi yali divide and rule naye ate bwe yamala ngaatumaze otufuga emyaka 7 n'aleeta Westminster government demokrasi owaabwe kuti yayitamu naawe mutuyigiriza amaze okutawaanya bakabaka baffe n'aleeta sisitimu yaabwe eno gye mulimu gye mulwaniramu ebibiina byongedde otwawula yawulamu divide and rule ng'ogigasse kweri enkadde ziri dabu ekozi eri advice egamba dabulo dabulo eno kati eri dabulo dabulo batudivide nze buli muntu akyawa munne ebigambo ebyogera bisongovu banne muddeeyiika abakulu ba president candidate muterekeraawo okwekulwana tugende mu kalulu oli bwanaaba asinze nga toli mumativu genda mu kooti kooti bweneegaana tutandike okunoonya amagezi engeri gye tutuula wansi tulabirire ensi yaffe ensi eno by the way ssebo ebirala byonna byonna katonda yabituwa yatuwa ensi ennungi abantu abalungi abantu ab'emirembe naye mwana ewali kyataatuwa bakiyita byabufuzi awo tuli tulina zero mu percentage singa abantu baffe bakitegeera nti neno sisitimu gye tugezaako okwepaalikako tetugitegeera tweyongera kwekyawagana njagala olunaku lwayo tandika okwagalana njagala bampulirize tutiikewo okulonda okulungi leka tulonde oba oli asinze oba ani asinze tulabe engeri gye tugenda mu maaso ate nammwe abavuganya muleme egamba bwe naagenda mu kifo kino ng'omukulu oli bw'abadde agamba oyinja kumusibamu omuguwa mutuge any president it should not be a taker for Museveni it should be a taker for government that omuntu abadde president bamuwa immunity mu nsi zonna we bakikola kyekyo si Museveni yekka bw'oba oyagala ekyo kikola mu mwoyo mulungi nti abakulembeze ababaddewo naye ababaddewo n'akatuba wa immunity
immunity yo eteka wo olutindo we build a bridge ate jukira nobo nokoro otia singa tuwa ito sobo nukubaro obulungi oyo president Museveni na ina abantu we nabada ba ina abantu wabu bomu sindike nyo abantu wa wabachi usensingo olobu the captain kakambarizeche no chini very very important we can get peaceful election if all the presidential candidates bakiriza ni bagama nti kakati tugende mu cha election si kugenda ngovuma ate na aba police eh ababa dumira babagame nti mugezieko bano mubawe engeri basoro kugira mba nenga bakomye eteke litere duao we wow kakati oke chimenja gara ja kumaliza wenti kwa yes, wabado ugamba transition transition ni mu constitution ni mweli we mmaro ukulonda mu February baku until May okuchusa president wabida wawe time president umpia wa agenda ni wamubuti hebi okona so transition ni wili wabanga jyo ya galo kukira ko na hii transition ni jaungu wa mtu amaze kusinga karulu akati problem yafe akarulu kari kikata wanya abantu tulife nasebo na yeche mwagara which is fair not fair abantu bagamba the president Museveni amaze kemi akabinji time wetuse arabe engeri jainza okukitereza obuyinza omuntu omulala president Museveni bwe yabadde ayimiriranga ayogera n'ebyo badde yogera yagambye nti bwe nafuna omuntu omutuufu njamuwa okukulembeza obwo the question is who is omuntu omutuufu era yali n'okumufuna bwe nafuna tagambye nti agenda mufuna alina kuva mu bantu ye naga nti oye mutuufu akati yagamba tajja kumala gawa buyinza bantu ye batalooza nti babusobola akati argument comes now how do we get a peaceful elections among all these people who are there now wanga bamu yabo ugeddeko kati omu kwa abo yayogeddeko bwaita mu what happens rwe bayita gangster really so let's sit down even his excellency the president ngatumusaba tufune mu ka discipline achuso lulimi tufune mu ka discipline akateka wo peaceful means nze shoulderinga president okay tuino kufuna nafe bituwa kukutugundi zino tuogere bulungi edi president his excellency the president should find a way to talk to other people so that we can get peaceful means na tugende kuba akalulu nga tuli mirembe ate kankubulire noba olikola otya mu byafaayo bya history bya Uganda president Museveni ali mu kitabo nti abadde president akati ekirungi twandyagadde afune confidence banne okubateekamu omutima gw'emirembe tugende mu kulonda ng'ogwo omutima ogwamuleeta okutuukira ddala akole fundamental change twagala omutima ogwo gujje wano ateekewo change mu by'okulonda captain olw'obudde nja kusaba ntandike na obubaka buno obubaka bwo obuwumbawumba mu ddakiika emu obubaka bwo obusamba eri electoral commission security agencies bacandidates bonna abalonsaako ne judicial endoozi oluggwanga lyonna mba ndimazeeyo ku ngeri gye tuyinza okwavinga peaceful election transition saako ne aftermath of an election mudakiika emu obubaka obusamba. No, right now what you need is a presidential candidate and once the presidential candidates agree that they want a peaceful elections abo nabona they fall into place okay because that meeting would bring out that we want a peaceful election and we should do it. The electoral commission by the way has got powers. I do not agree with some of these people. If that electoral commission says you have broken the rules of elections, they can actually stop you from standing, disqualify. They can disqualify you. That the electoral commission still has powers, yeah, to call a candidate and warn them. Yes. So to Nzendo Woza nenebyo nga tetugenze eyo ate ndowooza bye yabakama abeegendereza takikoze nnyo okutuuka mbadde ndowooza nti nga tusaba abasinga obukulu bonna president Museveni atuteerewo peaceful elections kakati ekyo bwaga nti peaceful elections zibeerewo ne bali nabaga nti kati nammwe mugambe abantu batufune peaceful elections the chances are we can have peaceful elections and people are going to elect. Don't underestimate our people. They will go and elect. Except we should make sure nti baba balonda balonde bulungi bwe baagala naye nga mmaliriza ekintu ekikulu ennyo era kyenjagala okwogera mwegendereze nnyo okuvuma omukulembeze w'eggwanga kankulubire mu kino waliwo etteeka oba temunaba kulimanya singa pulezidenti oyo yali agoberera byonna byona bamuvuma n'agenda nga asikayo omuntu ng'abatanzania bakola abantu bano bandibadde bali mu makomera myaka 7 minimum
wawo wibula president wa Uganda. So mba denyegar. Yes, tumuganti ebintu ebintu mte tulikiriza. Yogira bulungi. Yudhintu tomu wibula. Muliki. Na ye, muganti sewa usikirizganyi zanawe. All right. Thank you, Captain Edward Francis Pabu. Kuwa sawele mudachikemu. Kuwa antwa betuogedeko, akachoke vyo kuronda, vyo kweli nda. Ba candidates. Buna wuna siku, of course, the president ye, kana ye, wakuru abalons. Nchitu nchibu political process. Nchita political culture. Political culture yu, najiogedeko ya chuka. Neva mu politics, neda mugata. Ino kudeku political culture of politics. Sio ndako, sio gata kwe mfereji okutwala Kazambi. Kati yu politics wa Kazambi. Mwaliko. Kienju kira, ita kwa kujo njita. Ndika sawa aleta politics, soyo. Process baji kwa lachi, baji ita. There is no longer any dialogue. It's a question of baku pima according to mbade mstruggle, tuwali mstruggle gundi, nebatu kubati ya gas wano. Kakati ye qualification on the political scene. Kastabu chibira wechitu. It's a very dangerous situation. Sibula wana Uganda deva collapse. So, until the, now, chizibu nyo, muna kuzine zisigadeyo, ate mumakati govrwad, okugama di yunzo kuchusa political party, okugama enti, mtu yunzo kufuna, okule embezi, na leadership, political leadership, sip leadership, yu gama tu genetu kukulaji, nyogari, nyoragane na basirikali. But political leadership erine nsonga zisobola okuleta mu bantu. Naffe tusobola okupima banaffe ng'abalonzi. Tutunuulira abakulembeze. Nina ogamba kati naamupimira ku minzaani kiri. Ey'okugamba nti nabo twalwana nnyo twali elira ne batukubatiya gas ye mita eriwo mu politics kakati. Kiri unfortunate. Ifanzanya mkade wa musuma mali na weda chike mu eri abantu abo abantu obetumira stakeholders na ndoze chunja kugatako ni banadi we also having a peaceful election the aftermath sakone transition okubera negwanga eligenda okubera nga lye yagaza after kamise banadi to me is a disappointment kubanga balemeddwa okutegeera embereri mu gwanga ne baba anti ba portioninga which might have blame somewhere else. Of course, sins are quite jammed. Number went. Munadini mukama amwenkizo. Okwogerera atalina ddoboozi. Okuyimirira n'omunafu. Okuyimirira n'atulugunyizibwa. Nga bwe kiri mu kitabo ky'Engeri sura ya 3:8 n'olw'omwenda. Era awenyimirira. Number went ngamaliriza. President Yoweri Kaguta Museveni. Alina obusobozi era akyalina obusobozi era akyalina n'omukisa okukyusa embeera yonna eriwo okulonda ne kubeera okw'emirembe bw'aba ayagadde ekisooka ye commander in chief of all the defense forces kagabire magye kagabire police abantu bangi nnyo ekimu kubibatiisizza nti batulugunyiziddwa nnyo ebitongole byaffe ebyokwerina nga mumuli police n'amagye ne security agencies endala tulabye nga bangi enkungaana bwe bazikuba ne baba tebalina kikyamu kye bakoze poliisi bakkakkanako ne bakubatiya gaasi beekutte bakutte okuba nti abalala abeesimbyewo tebaweebwa opportunity kulambulula nsonga zaabwe kati nabo ne babeera nti badda ku kintu kimu dictator. So President Yoweri Kaguta Museveni nze njagala okugamba kyekiseera okyuse olagire amagye olagire poliisi baleme ku manhandlinga bantu bo kubanga bantu gwe bakulembera era gwe president waffe nze ndi survivor w'essasi ennaku z'omwezi 18 omwezi ogwa November eryakubwa mu kwekalakasa nze saali mu kwekalakasa naye bwe eryakubwa lyayita mu bbaati liligwa ku buliri bwange singa waliwo omuntu yenna yali ku buliri yandifudde so many people died in that tetwagala kulaba mirambo kubanga ng'eggwanga tukooye enkyukakyuka ninga zirimu okuyiwa omusaayi abali ku ludda oluvuganya mulekerawo rhetoric tyojagenda dictator biki ebyo nabina tebireeta nkyukakyuka za mirembe era tebisobola n'akatono okutuwa essuubi nti wajja kubeerawo akalulu akaki ak'emirembe tutunulire reconciliatory spirit eyinza okubaawo tunulire ekyali South Africa abazungu baali bagwisanya n'abaddugavu naye baalina ekiseera bwe baatuka ne baga naye ffenna South Africa yaffe
tetulina nomugwe tuinza gobera bweru. We can talk peace tutule. Never take all peace and reconciliation commission. Ne wane echo tucheta aga. Bili tudambo na kuwencha mkweza ni mkari mkapten first. Sio tuyanze tuyanze. Me honebo wasa vesa kone msumba. But the messages in bitili vunyo. Just briefly muka, okay. For me, what I think put the army out of people, everything will be okay. But yes, nuzari kuchava LDU, crime preventers, na majoku vene nyomba. Well, we cannot have peaceful elections. And we all know Mr. Bia Bakama can't announce any other president. Nga president, nga president Museveni is still his boss. How do you know? On Dex Danvaria, I think I pronounced that very right. Echebando. Yo yekaguta Museveni mumuleka kulembele paka wali kowa kuba yatuja wala nyo mkubile yo oruyimba lwa kamilioni bajisang mkubile wali wasebo. Okay. Captain is lying to us because the government is unfair. Some members, especially opposition, how can he come out and guarantee to us that elections will be fair? Never. I'm Ken Nigan and those are Ken toward the clear wound in your name. The next gamble lying, but you were too sorry. It's not lying. The pastor Boget Damasma, Avganya Baja, Baje, Evigan Baby Cow in your Zemu Heki, away Mubende. Okay. Please, do you know that God is the only one who owns the world and he knew everyone even before you came on this world? We can talk, but do we know God? That's a question, okay. Honorable Babu, okay. Yogera, tofayo. Kanya mubyo, yogera, sebu. Baso. Nange nini ndoze yange, teja kujokoza yiji. Basobole. Okay, until you get about Sovolo Kua. Nedjamukuru, Jagara, Avant, Pulimutu, Averin, and Ose, Jamujakunti, Kabigambo Yamui, Mukamwa. I am not a robot. Let us give a chance to the young generation. I'm really from Namgongo. I'm on Jackson, one a Kayu, a Chiung, Kayu, Mugamba, Kirao, Sharukano, the young generation, Abagamba, Abakademugi, Abakademagala Tusula, Yamaka, which is Yunama about the Facebook, whoever is at Darana about the Twitter. Please, yes, Abanta will not Bagamba to call you Sosora. They discriminate others. Okay. Cutting up Baba Totte to Basosora. Okay. Waka Wojin Yobel and Zatuna Wukwata Kench, a lot of messages. Nay, maybe Zokurava will send me. We will Novaka Wango December. Yes, Zikizanti. Fena, Echigam, which a captain, Chagan the Conti, you need people to come out as leaders. Chikuru Nyo. We never see me with Fabian Jones and Zikiza Munamu, Yayan Yakurembezi. Uberango, Mukurembezi, Chokura Vilako, a Telo College in. Ekikusuubirwamu ekikulu ky'ensuubi nti ekyatta politics waffe ndoza bukya kasita twa losing values morals wasoma semateeka genda ogisome bulungi priyamu na byonna ebitandika omuvolyo values the morals of this country. Once we lost values and the morals and all our politicians are serious ebintu byakola awunza okubeera anaizikiza the politics of values byeyafa netwonoonekera ddala ata kumi na mpeera bankumire. For God and my country, peaceful election, a time kila kubwe nangu. Okizanti tuwelea kawaka mazima, kukwenkanya, nedembe, no way. Uli umutu mwete aganga mula munga kama. Agenda kutabangula, wakutabangula mirembe, nga kubwotisa zeo. Nze Moses Wamala. Tukatakuna kuruencha, haikatonda kuma Uganda.